Nze wa Sir Emmanuel muli mutya mwebale kutugoberera nsubira muli bulungi nyo olutalo twali tumanyi nti runa akoma mwami Ssenyonga bwe yatabukira babadde emyaka n'emyaka nga bafaafagana neyiga Augustine nali manyi nti munnange yiga engeri gyavudde mu bulamu bw'ensi Ssenyonga anaasobola okwesonyiwa omwana oba munange regime eri enkadde ya mukulu munne gwe batayagala ne bange evuddewo naye mwana tu Ssenyonga alabika teyapowa byonna byaliwo ne byeyakola mwabiraba olutalo alabika yalutandikira direct ku mukulu ono mutabani w'omugenzi kati ali mu bintu by'omugenzi yiga ng'okusabisa chachi n'okumanaginga properties one ezasigalawo Andrew Jengo. Era juzi yavaayo n'amukolokota nga bamanya mabala ga parking ako emyenge gy'abadde ng'anywa ebifaananyi babirina buli kimu. Andrew Jengo akoze retaliation. Some of us expected him to keep quiet. Naye muganda wange alabika atagenda kubeera aggressive nyo n'okusinga taata we. Avuddeyo neyanukula mwami Ssenyonga pastor n'amugamba Ssenyonga abadde direct naye kombi statement zonna zibadde ziraga nti akuba Ssenyonga direct ng'era yanukula ku byafulumye. Amgambe nti bw'oba mu myaka esatu egiyise emabega nga ntandika obuweereza bw'eddiini tewasobola kumanya na kunyimiriza nti ndi muyayi nti nganze Jengo nyomwenge Jengo oba nkwano n'onkwano oli bw'oba tewasobola kunstopinga kusamize bunnangira kati bwenkola Jengo alaalise Ssenyonga n'amugamba gaki ali mabaga katandika butandisi bwe bafirimu tenda bakubako yatuse anytime now lujja kuba lubalukawo era nga n'alaalika nti omukulu oyo Ssenyonga waba tamwesonyiye bw'aba tamulaba bulabi n'amwesonyiwa n'akola ebibye bajja kwambalagana bukanzu omwana ono yabadde asabisa enjiri nadde nejaba ku TV yawo nga mukambwe ennyo nnyo nnyo ng'era alaga nti no sense wa Pastor Ssenyonga Jackson yenga Jengo simwetegefu kwaniriza biboozi bya Ssenyonga at any moment at any time agenda kuyimirira agenda kubera ready to fight and battle with this guy singa tamwesonyiwe okusinzira ku muvubuka ono Jengo ye youngest pastor singa okumanyikibwa currently at his age around 24 there 24-25 ye pastor singa obuto asinge tutumu nga competinga ne ba pastors abali senior abaliwo olomusinyi taata gwe yamuteekerawo n'akeera okumuyingiza ebintu by'eddiini n'amufuula omuntu ow'enjawulo so kitaawo tolo we yalukomya alabika nti walubikkulidde ekibuuzo kiri nti omutabani anaasobola okubatolinga n'omukulu ono ne bamalako teekawo endowoozayo takedde okumwanukula abaganda nga bagamata zezere ejjusa yewe tuba tuvudde ku ekyo is it a trend ndi pastor omu alumba pastor omulala ekibatunda mu mawulire n'okubasigaza nga balina endiga zaabwe kubeera nga bafaafagana anyway we shall keep on updating you ku bigenda mu maaso ku baana ababiri ku pastor Jengo ne pastor Augustine Yiga tulabe pastor Jengo abizaayo ne Jackson Ssenyonga otolo ekautandikidde lwakoma mukulu eka sitimu etegefu kuleka lutalo kugenda lutyo lutyo alabika nga ajja kwambalagana direct mu kanzu ebigere bya kitaawe yabirinnya naye agenda birinnya bafaafagane nze wa Sir Emmanuel mwebale nnyo okuba nga mutugoberera tuli ku Uganda Lifestyle mubeere bulungi.